Bannange leo tuli wano Gaza. Gaza waliwe nyini buli ghetto tujja everywhere. Buli ghetto weli wano mu Uganda. Tugenda kwa tukola ki? Genda ku YouTube channel Shatta Empire, TikTok buli wamu tunoonyeko. Obikole kitegeera. Subscribing, liking, sharing. Kitegedde. Yo, batandike n'omukulu wano omukulu wale tukyazaako mu Gaza. Kale baba. Wano tuli luddawa. Tuli mu Gaza. Tuli mu Gaza. Ate bayagala okumanya Gaza kigambo kino kivaawa. Gaza tekiva mu nsi yaffe naye kiri mu buli nsi lwa laavu gye tulina ku Gaza. Obudde buno Gaza era ebiriyo mu biraba kyagala. Israeli wena amanyambu wali tulinayo Gaza Uganda tonaawona. Tebalina kye batugamba ffe naawe. Tebalina kye batugamba. Kati wano mu Gaza gwokola ngani? Nze Gaza boss. Gwe Gaza boss. Kampala worldwide. Gaza boss Uganda Kampala worldwide. Yes sir. Tujja kuddawo kwa ne bagaza boss abalala bangi nnyo abali sebo. Yes sir. Alama. Yo champion kiri kitya? Kitano. Kula mbugamba ki? Defeat tano kyekiriwo. Tuli wano Gaza. Era tusanyisa abaana ffe toyanza nnyo okujja okutusulira kaddo tusalako tulabako. Obulambule bukyanga gwe Ghetto yoti mwana. Obulamu si bubi nnyo ate si bulungi nnyo kaga buli awe tambulira ku riziki ya Katonda era nga wona. Ki ekibulamu? Ekibulamu gyasi kutulongosezaako mu Ghetto kitegeera. Bintu kibesinga okwenyumiriza mu Ghetto nga gwe Ghetto yoti? Nze mu Ghetto ekyennenyumirizaamu ekisinga kyensiza ofunamu magezi. Magezi nti ayo newe mba ndi Kampala sinza kwesuula newe mba ndi mu kyalo sinza kwesuula ate yanjigiriza One Love 5 One Love yokayoka eyo kaje kinsiko gyagalako era nga wona agamba jama anko kye kiriwo Listia Bulenga soko buze ko batula bawo mulimu kyaba meyanti ffe tuli be Gaza anti owaye Ghetto nina kyegatta ku ggwanga Ghetto yes ina kyegatta ku ggwanga lwa nsonga si basita basinga bava mu Ghetto naffe nga wano tulina mu basita bagamba Ghetto zirimu talent nyingi gwena talent ki anko? Talent janina ndi mutunzi. Ndi mutunzi. Oli mutunzi. Ndi designer, ntunga masuti ki patchwork buli kimu. Ero nakwagala olisawo. Just quarantine awan skill. Kyakawe banaye tukyali wano Gaza abasajja bonna batudde nnyo. Owaye nga oli fresh. Anti mba fresh. Gaza. Gaza tuba fresh. Gaza nyingi nnyo mu Uganda waneeno wawa. Mukwata na mina connection ne Gaza zisigadde. Gaza tuli kimu. Lwaki mwasala okweyita be Gaza? Gaza kiri musaayi. Kiri musaayi. Kuba n'ogenda era waliwo Gaza. Tuli kimu. Ulambu gamba kinaye. Ulambu li stadium kalampo. Bantu byo bagamba mwana bana be Gaza yo bayaye bakola biki nate mbasanze muri bakakkamu. Ayo byali byadda naawe. Tukyali naawe. Mukyabikola. Kasikati ebintu byonna ba simple. Ate bayagala kumanya kati gwokola mulimu ki wano mu Gaza? Nze mu Gaza ndi fashion designer. Ntunga bimali ngoye zonna. Era nazino gwazitunga zokubyemu. Yaman zino nzazekolera. Omusajja empale yazitunga wano banna. Katubalageko. Empale kale nempale bagiyita batya? Ne bagiyita simple made, simple custom made. Simple custom made gwagitunga. Yaman the creator wayo. Bannange basajja mbanoonye ko talent nyingi nnyo ono mutunzi fashion design omulaba. Yaman. Jini zizo yo kyali kitya? Kyekiriwo. Goli coach wano mu Gaza nti ndabo ogizewo. Nze ndi coach Uganda yonna Mitiyana Busega wonna era abakochi bonna bali mu bweraliikirivu abakadde. Toli coach wa Gaza mate manyi coach wa Gaza yokka. Nze ndi coach wa ggwanga lyonna era abakochi abasinga ku myaka abakulukulu bonna beera. Bakochi ki? Menya kumanya. Kati nga bakawagga mbasaba fight mbagaba betwekubemu kochi ku kochi. Wagga kuba nola bunu. Obadde ki? Era semusisi bureka bule. Obadde ki? Nze sebo lwensembyeyo okuva ettaka sebo nali mukambwe nnyo. Oli international. Obadde ki? Nze Kawagga njagala mpe fight ave mu ebyo byeyejinga anaagula abantu be njagala ampe fight
ate yazoleyeza ne Gaza yonna era yagizoleyeza buffe tubeera mu buguwa bwa mbuzi manya twambala empale 2 Kawaga nze njagala aveeyo ampe fight mukuba ebikonde kimu ku kimu ng'abantu bakiraba. Olina obuzibu ne Kawaga? Sirina buzibu naye nze obuzibu bwe nnina ku Kawaga kale bwe mpita obuzibu. Kawaga kuvayo n'agula abantu ne yefuula azannya ebikonde ate nga n'ebikonde byazannya bya kidongo. Katono nnyo, oli kickboxer oli boxer? Nze ndi boxer naye Kawaga agenda n'ategeka ebikonde nga bya kickboxing ate n'azannya boxing. Kati nga ffe ba boxer tunyigamu ffe twali tayalinga ne tudda mu coachinga naye ate tulaba abatusinga ku myaka bo bakyenyigira mulingi lwaki ffe naffe tukatuba kube tubasobola. Kawaga akusinga ku myaka Kawaga? Musajja mukadde. Kawaga musajja mukadde naye nze nja mukuba yansabye miliyoni 25. Zaki? Mbwa ampe fight kati nze miliyoni 25 nze ndi muniga we Gaza era abasinga bangi bakimanyi. Nze nkolerera Gaza. Kaina byangamba. Kawaga ali solid 5. Nze gamba wenti. Kawaga we bamumpa nanzanya nankuba nga mumanya buli gwategeka mukuba bya ddala. Sikawani. Singa ategeka ebikonde nankuba nga mumanya buli gwakuba amukuba bya ddala. Kubanze nze siri kuvako boy. Oli kubya ddala. Ate musibure kabure. Abo ate ba musitoleta abo just bapanga busitole bwabwe musita kunzanya bikonde. Tasobola era ne mukangamu awoza bwozo la no musajja mugule. Oyina misipo oyina title kigwe ngagwe. Nina bingi nnyo. Tandika. Era otandika kunnonyerezaako oyinza n'okuzirika. Emidali ngiina, emisupi ngiina. Nkubyeko ku fight eziwerako. Wakavana ebiseera ebisinga. Fe fight tubadde tukuba bicuba. Ne tugende Sudani ne tukuba. Ne tukomawo. Okitegeera we tukomawo waneeno ate tusanga bakawaga beefumba. Kankomewo. Owa ekiri kitya? Iri fit man. Oli fit. Iri fit blood. Talent nini nnyo mu Ghetto bagamba Ghetto yava talent wava biki? Ekyo boy. Goina talent ki? Boy nze ndi musajja muyimbi nkubira ddala omuziki. Soko baweemu. Nkubaweemu. Nanti siri gula ndi master ndi yanga master ate nga ndi head master mukwano gw'abalasta kogata n'abapasta nga nange ndi mulasta. Siri gula ndi master ndi yanga master. Bakuyitani. Mr. JB the Rasta man, the focus boy straight out from Gaza. Gaza. Yeah man. Ine nyimba zona zo waliofulumizayo zo recording zo bachiki. Yes, na recording na right now nga bobimanyi nti bubo cha running wabawo ebigana tenga bobo manyi amajaga bategaliwo wabawo kusomboyeze bwana Negwe Gaza. Owa ekiri kitya naye. Kali boy dem dong jala miss. Gaza nga vibe ya maanyi. Yeah man, anti Gaza ndelembe moji power. Yeah man. Soko yanjulira abantu abakuyitani. Is a demi call missing man, the microphone dynamite, the vibe king, the stress killer. Yeah man. Na oli muyimbi. Yeah man, boy dem dong jala. Katono nnyo. Lwaki abayimbi basinga bava nnyo mu Ghetto eno? Abana basinga okuva eno mu Ghetto Katonda yatuwa blessings yatuwa kye bayita oba kisima kuba n'embeera tuli mugiraba Katonda abawamu naffe kuba tulina okukkiriza osegera blood ate abali waggulu blood tubasobola tubakubira ddala lwakuba just ebaagala tuwa bayinkokola nnyingi kale yamaanyi. Biki besinga okwenyumiriza mu Ghetto nga Ghetto yo? Kyensinga okwenyumiriza mu Ghetto nti Katonda akola ekintu kyotasuubira nti anakikolera eno mu Ghetto osegera kuba sobeera onogamba nekyokulya ngena kijjawa ne Katonda nakuyamba olunaku nga lwakedde gwe nga Ghetto youth oluyitamu otya? Olunaku nduyitamu kubanga nkola tuli basajja bakozi nnyo baganda baffe bakera ne bagenda ne balonda scrap biki awo wennyini bagamba abaana b'e Ghetto abaana b'e Gaza muli bayemunyakula obusimu simanya mubba biki baweereza obubaka abagwera ebintu ebyo. Wano mu Gaza yaffe etteeka esookera ddala teri kubba kuba wano waffe tukola bukozi teri kubba wano era kasito obba tukwata ne tukwesibira. Gaza ine komera tulina ekkomera ffe tukusiba kasito bange obbye wano waffe mirembe. Osiwa wano Osi Gaza boss yakulira wano. Yeah man. Yakwasa amateeka. Yeah man. Yeah man. Omuntu abali tugeza ina kyakoze tugeze omusye mu Gaza nga tawulira musobola mugamba katugwe tugobe tukugobe mu Ghetto yaffe genda otulemye tetumugoba mu Ghetto ne kukyala avaako ne kukyala avaako babanga bamuzaala kuno nga alinako bazadde be agenda bugenzi tumugamba agenda mu kyalo
oba wanganguka ne mukyalo ekirazi endala yaman let me call me man bro katono nnyo soko tuwaawo mamirira yaman kati wenyiza webuuza engeri gye nakikola blood nawaguza buwaguza nze mba wansi mu ghetto mu Gaza tonyumiza bya kuzaala ndi mufaza wenyiza bikireka kuyeeye ng'omuti oguliko ebibala kankunyenye bankusuubirako ebibala lwansonga lwaki nkunyeenya mumunoonyeeko omusajja bannaayo ono owaye kiri kitya oli fiiti wano omugazi okolawo omugazi nkiringawo oluva ku mirimu mpitirako wano nopowapowamuko magezi kyakalolwa abasajja abazi wano betubateeka baneesokolaga abasajja b'e Gaza bonna batudde dda bannange Gaza to the world okitegedde kiri kitya soko gyobuze kubatula abakyanga yo kyekiri omwana olwawona omusajja owaye kiri kitya waguyingidde dda sande gwe yagitegedde muganda wange era nga mumanyi fikirokings wali wonna kabalookinga kabagusiba omuguwa gwonna ogwa buli kkala osiba nviiri wano omwana kinowunyiza bwe wano buli mwana ali e Gaza alina omulimu mwana si zino depo zemugendamu nga mwekikola mutya okuba nga temumanya amateeka nga mutambuza bulungi emirimu kira mwana kumanya kyolina kukola kuba katuli bavubuka fe balina okuzimba eggwanga erijja mu maaso ate oba olina okwebereramu nga bukyali kitegeera fik lockings oba muyita ejja love lockings owaye eggeto eno bagamba abaana b'eggeto bakubwa bukoola biki babivumirira ebikubwa biki nakimukubwa eno wansi mwana feno mu ghetto ekitukubisa nga nawe wookera ku macano oyo yakasodako abaana oyo yamu akakoko nange nina vaibu zange zemba nasiima njo yamu ekisada kyange nenga nina kinywamuuko kitegeera kwa si musango tekiyinzita katolo wenywamu obutwa bajja kwogera kyo kitegeera nikuwa nabo batukera ne balutuunyiriza mukene abamu tetulya mukene okitegeera nze ebimu simba sibirya nze ndi vegetarian okitegeera wali wonna akakola kano lwaki nakuzima tebakettanidde nnyo omwana edda kalinga mu ghetto naye kati ne uptown bakalya anti kati bagenda beebuusa bagenda bamanya ekituufu bava ku buli obulimba soko babulira emigaso giri mu kantu kano abatagimanyi emigaso engeri gye ziri nti ndi munnasayansi nnyo oba bikyawo sijja kugendayo naye nga bwaba baagala omanya ekituufu ekikalimu basooke batwayingeko kati ale ayagala okukayiga omuwa amagezi ki siina magezi gensobola mmuwa kuba sijja mukubiriza katandika naye wanaaba ayagala omanya ekituufu ng'ali lwedde okimanya ajja kitandika si mpingo nti bagenda kukosiba omukulu kiri kitya ize bannaye tuli wano Gaza abasajja bonna batudde dda mwenga temuguyingidde bannaye kiki enkuba ate mbadde manyi wano mu nkuba wemulina osenga okuguyingirira bwe budde naye nga atanakafuna ali bubi omuvubuka leeyo nga takaluma omuwa magezi ki abavubuka okaluma si musango lwakubeera sente zinobbamu mu nsawo tolina kukalyanga oliya genda alya chakasi nti abali bamira bagagga bunaabulyako mugagga nti kati obaliryamu ttaano ebigenderako kadde mwako abakubwa bonna bagagga ttaano kubanga oyinza beerawo ng'okuba olina okulya emmere olina okuba olina okwacati byonna bya bbeeyi oyo poesa waffe batandise muteekako mawaazo mbu biki owaaye awo wennyini baagala kawera akantu kano kulaki anti kati tebamanyi kyama kikalimu nate mbagamba tebakakwata nako kubanga oyo poesa waffe naffe no mu ghetto kyekituuka kkanya ne tukuulinga akakola kaba kakanya kalinga wonalaba omugaga yakera nakola edda naga boyireyo ngenda agendako wa ku biichi nange nkiringemu male nveeyo ngendeko ku kasiki ngendeko wawamu katinzo ngufata nenzija wano mu ghetto nga n'abamenyi bange bonna baliki abagulimu nange nzikakkanira awo emigaso tegiri mu kakoola kano kola ki emigaso egiri mu kakoola kano emigaso jjo yasiga nti emigaso mingi era sisobola kumanya gumu naye gwe manya nti mungi yadde kalinawo side effect wa buli kimu okimanyira tta kitegeera banna owaayi ghetto eno erina kyegatta ku ggwanga
Muka nkyogere nti iseyo. Abantu b'omu ghetto fa basinga osasula omisolo. Leka naawe. Oyina tini namba. Tini namba bakubya tini namba. Fa basinga osasula omusolo. Ogwa cash ogw'okuwaayo okugula bintu. Ghetto yetu tusasula nnyo tuyambye nnyo eggwanga. MC tetunana soko gyokuze kuba tulaba. Owaye. Chiri kitya. Alifiti agamba ta mwana weka. Ono tuli luddawo. Wantuli gogonya sweta weka zinga Gaza. Wano okolanga ne Gaza. Nze wano nge Gaza bingi byenkola. Nsobola bansangako mu entertainment nkolanga MC Maiti mu karaoke nkolanga MC ki? MC Maiti. Maiti teguba mulambo. Wakikwata bubi. Aba muntu ng'atambula nganze. Ekiri. Obulamu bwe Gaza buli butya? Mwana obulamu bwe Gaza mwana bulungi nnyo nga wokiwulira. Kasita buno bunyolyaye tebutukanga kanga nnyo. Bunyolya bwe buliwa. Buno busajja bwa Museveni. Kasita tebututawanya nnyo ne butuzoganya. Kale Gaza ffe twegezaako okwekuuma nga ffe. Nga tonnaguyingira. Ekyo kiba halamu naawe okirabirawo kali wano. Nga katono kanaamala. Era wempisiza akalango muzira kisa atafunye kakoola bambi asabira afunye yadde katono. Osobola okumpayo olwasanga ggwe nange nennyongerako ne kawera. Omuntu atulaba ayagala okumanya akantu kano kalimu migaso ki? Amazima ga Katonda kano akakola ntandika okukawaana. Sikulimba bali. Amazima ga Katonda wentandika owaana kano akakola muganda wange gwe nawe naali eyo. Obuwomi obukalimu soya nabbo kugamba kubanga bwe mbasikalidde olunaku alisti ngenda n'ensomba kasasiro nemanya nti nfunyizayo olwasa lwakano akakoola. Era kyampisa bubi. Kakusingira omukyala. Amazima ga Katonda wenkali omukyala mwerabira. Mwerabira. Ate nentekamu ekisadaawo. Maama nnyabo. Oli wa plane oli wa kibanga. Nze amazima ga Katonda nga omanyi nze eddoboozi ndi MC. Wonna mpitayo ettaka kasita zijja. Toli toyawula plane kibanga buli kye baleeta. Okwawula kiba kibi. Okwawula kiba kibi. Enja yene erimu ebika. Enja yene erimu ebika. Binyonyola abatulaba batabimanyi. Ekika ekisooka tulinawo bush kank. Bush kank ogiraba. Aga Katonda w'oginywa toleeta mukyala. Keriba bbeere tutawana kwatako kubanga obera vibe zibeera high kyoba omanya bush skunk ya bbeeyimu ebeera yakabiri okudda waggulu netubeera ne skunk plane oba ogiwulira egyo bajja skunk plane neya bulijjo naye lizira yayo ebeera njawufu nnyo. Enja yeeno erina emigaso ki? Enja yeeno emigaso gyeyina mingi nnyo nga wokiwulira. Erina emigaso gino emisuwo giraba gino girina engeri gye kiyitamu muneeno omusaayi woginywa wogisika bwoti n'ogikumako ekiri omuliro n'ogisika bulungi mutuufu n'ogisika n'ogifiringa. Kyogamba balina pressure bakinoonyeko bakinywemu. Abalina pressure nze eddagala lyembawa nga nze MC Maiti straight awe gogonya kazinga Gaza era nze ttaano ndi we Gaza okitegeera. Njagala bagikozeseeko tebajja kukaabakaaba nze maze emyaka bufukonya simanyi bulwadde bufaanana lwa nsonga amasada nagafuula buli kimu ekyange mu bulamu bwange. Abagivumirira bawa obubaka nga tomaliriza. Abagivumirira batukola bubi nga ffe abaginywa. Batwegomba bye tukola naye nga tebamanya nti buli we tuginywa naffe tufuna waka omungi gwe bakola ki abasanyusa. Naye lwekyo ne mbasaba bagivumirira. Awo wennyini ddenje lwe yali ekkubyeko n'ogamba naye ebiwakola biki lwe yali ekkubyeko enjala. History gwenina history gwenina history gwenina kunjayi wakika kya waggulu blood sobola okugamba. One day olunaku lukya nga omanye ebyaba Gaza ntegeka akashow kange kaali kabikonde nga omanye ab'e Gaza tulina talent nyingi kati ngenda nywamu enjaga jukira nasula ku birthday no bagita Safe Corner Sports Arena tutegeka emikolo egy'enjawulo birthday biki ngenda nkeera ku makya mputufu ntawe ekisada malo kinywa wajjawo kagayi bakayita baifa kajja kandabisa mbu yategese ebikonde bino mwana tebiri mu mateeka bikyani ayogera bingi amazima najjula ninga gwe nnwanira kooki wange training ebikonde nganzo namukubirawo suicide mwana amanyo negakola ki negavamu naye singa nali
enjaga eyo singa nali ntaddemu ekibanga nanywa plane kwolwo naye singa nali ntaddemu ekibanga plane yo ya mutawaana nabwo mutawaana plane eyo mwana giwa obudde 5 yo giwa obudde ekolako nga obuyinza bukola ebulage yani essaawa eno mpulira gye njagala okunywa okudda vibe zibeere high kati oli lo kati ziri lo oli musisoko waweyo akapeera awo nga wokikola wali ku stage yo baganda bange kigenda kubeera massive nnyo tugenda tegeka Gaza festival tugenda kubeera wano wennyini ku Safe Corner Sports Arena wa Sharif musaleko mbungi Gaza festival egenda kuba ya bati abayimbi bonna bagenda kuyimba Raga Kid agenda kuyimba njogere kindeke kibaganda bange what are you mujje mbungi Gaza festival Gaza bana sajja be Gaza kiri kitya teri agamba fewe tuli solidemuko abasajja beepikira bagenda ka video kalaba nze kyengamba mu bantu abakulukulu mmwe bakochi aliye agamba nti ansobola ye ate sina bakulu buli bondi aliyeyo nga ye agamba ansobola noonyako gwe noonyako tunkulageko kubanga ebikonde bineeno ebikonde mwe mumanyi oba ebikonde kiki naye ebikonde bineeno abasajja twakubadde ebikonde 5 byatukwata mu bukwasi nze mbabuulira naye twakubadda so Why? Katono nnyo malolo solola Gaza boss. Gaza tugira boje kwasaganyiza bulungi nnyo. Kati watya ngavuddeyo lodimani oba muntu yenna ngayagala bayamba mu wane Gaza bawa ku ssente nga siza kulya nga za kwekulakulanya. Biki muyinza okukola nga bigenda gatta ku Gaza ne ba Ghetto Youth bonna babifunemu. Kakati ngaba Ghetto Youth tuina ebintu ngaffe betusobola okukola era betwagala okukola nga mu byo tuina abatunzi ba designer ba footballer ba boxer talents nyingi eziri mu ghetto nga tuina twagala kola Gaza records zinga buli Ghetto Youth asobola okutuukwako muziki nga tasasula oba avudde Mbale oba avudde Masaka oba avudde wa Gaza TV era kyekimu nga tulaga abaana be Gaza ompira Gaza Boxing Club records TV boxer babibona bona raba waba mu bedenga yaga tu supporting we there ye tuli mu ghetto banaye ntumirako abana be Gaza mwena kamocha nabisalu machindye zana mwena bwa edi quarters Gaza ziri rudawa Gaza eri buli wamu Gaza eri buli wamu buli woganda buli wogenda Gaza weri ate era bato ina kyogambayo aya seketubuze ko musajja ono waneno katono nnyo owa ekiri kitya anko oli fit isede man ola mugaza bugamba ki na isede man mpozigwe soko buze ko batulaba kiri kitya man figwan ono mugaza okolawo ngani okolawo ki mugaza ndi selector DJ selector we Gaza selector Maka selector Maka nchitegeera obulamu bwa Ghetto buno bwokuyisa butya gwe nga selector eno wansi abulamu tebumpisa bimayiniga binyuma bunyumbi kyeyinza okugamba kirungi nnyo oyina ekyoto gwe nga Ghetto Youth ntoyagala kukikuba otuukeyo waggulu eri bintu ki byokoze okulaba nga otukiza ekiroto kyo kiri kyoyagala era tugezaako mwana era tugezaako yiga ebyo bye tulina okwetaaga mwana esebo nakola waguyingidde dda agulumye bagenda guwera banagula mugenda gujjawa wate basobola guwera sebo waddala kyomanya gwanga oli kasenge wawo kuki fetuluma nsenge era emalayo ensenge akano kano kalimu ebika era bingi mukeera okawula otya kafaanana kukeera okalaba kooti gosomanya bukanoke akasenge kano keji bigamu kefaanana kokka kasenge afaanana ati kasenge abawa green ye green ebikola bito naye nga bya green so ko muli waliyo kasenge tuinayo 40 miti waliyo miti wawa naye we wano Uganda miti kyo kiri ekikola ate kyo kimalayo bumazi kuba kyo kiba kireberamu ate nga kinene ero bimanyi kiba kikola kitya kiba kireberamu nga kimalayo bumazi abasinga tebagala bikola bagala nnyo bukola obutono tebagala nnyo bikola binene binene ate boy naye ate nze ndaba bye bimalayo mwana ababaguza bbale baweereza obubaka bebaguza bbale era mwana kati era nze mwana ndabira ddala biwanvu ogambye otya abatagulya tugenda bakolerayo ka Joyce nkwacho Joyce mu blender just nnyo nga bakanywa mbunyi wali wonna
ne batekwasa mbu tubalumako mirate biki aya kyakabi bannaye tukyali Gaza wano eno biki